The world is watching you. We are here legally, but what you're doing to the people is against the law. That is what the Uganda police is doing. Mumuyambe ko mukyalo oyo. Mubayambe ko abantu abafa. Ali center. Kati simanyi abemulugunya okwemulugunya kusinziira ku ki. Bebuuza polling stations zineno ziva mu districts ki. Oh, okay. Enkola eyo era mba kwogera nebe na abakola ku systems abakola ku system yaffe yibumbe kali magezi netugamba nti ensonga eyo ndowooza bwe tunatuukira saa 8 tuyinza okuba tulaba waliwo enjawulo. Ngeri emirimu gye gitambuddemu ne sofa olugendo lwe twakatambulamu ku 10 akakiiko ko kawaakomeka nga tumaliriza ku 10 nze kuwange nyewa kiyenda ku 10 super grade okujjako mwabyeri gweru mutugamba mutya mutuwa grade ki mwe munatuguli ebyobufuzi ebyobukyayi n'okusiga obukyayi obusigala nga butambulira mu misaayi gy'abaana baffe oba olyawo ekibi ekisigibwa bannabyabufuzi oba abakulembeze ekyo kigenda otambulira ne mbazzukulu kiringa ekyongera okumera. Milton Obote yavaayo n'agamba nti a good Muganda is a dead one. Wabula kino yali akikola olw'okuba yali akimanyi nti Buganda temwagala. N'asuusuuta abeewaabwe. Kakati ate ye Amini bw'akwata obukulembeze ye yasuusuuta nnyo eno n'ewaabwe. Wabula n'agamba nti a good Muteso Mulango a dead one. Leero mu Uganda abo bonna bagenzi betulina olwaleero abafuga eggwanga lino bwe baba boogera bakulaga nti bannansi babakwata nga babagamba muyiga okwogera Olunyankole. Tubayigiriza okwogera Olunyankole. Era musango bangi tubalabye mu butambi nga bagamba nze bankuba nga baŋŋamba gwe lwaki owagira Omuganda. Kituuse ku mukyala wa Robert Kyagulanyi Ssentamu nga ebimu ku bimubuuzibwa igwe lwaki wafumbirwa omutujju Omuganda. Ebyobufuzi ebyobukyayi bino tugenda bikomyawa. Programu y'olunaku olwaleero ngibaweereza mwenna abagenda okubeera nga bagiraba abanyumirwa obunyumirwa ngibaweereza. So mmwe abaagala okuyiga weewaawo tutuule tukalire. Tugenda kuyita mu bintu ebifaanagana nga kumpi ba pulezidenti basatu babikoze naye gwe ogenda okumbuulira ani asinze obikola obubi. Njagala omanye nti ennume bbiri tezibeera mu kiraalo kimu. Lwaki? Balina okumanya ekira ne bagireka mu kiraalo ne bajjawo akato. Gwe bw'oba owulira ng'ozitowa nnyo era ng'eno gy'ova bakutya woyimirire wali abanene odda ebbali. Era omunafu ye yeetonze so nga ate ye yatankudde n'oluta. Okitegedde? So tugenda beera nga nabyo tubitunuulira bulungi nnyo. Eyaliko president amawulire gatambula galaga nti yattiddwa. Yaani ono? Tugenda beera nga tukwoleka bwe bityo bwe bitambula. Mu ngeri emu tugenda kubeera nga tuyita mu nsonga ez'enjawulo ennyo z'otasaanidde mwana wa maama mwana wa taata kubeera ng'ozisubwa. Emboozi eno ngiteeseteese mu nteekateeka ey'okuyiga awamu n'okubaako bye tutegeera. Leka tunoonye eggwanga lyaffe Uganda wa gye liva we liri ne gye liraga tutegeere amazima. Ne gattaako olunaku olwaleero nga tutandika okusunsula. Tugenda yita mu kalulu k'ekinaana akeetabwamu mwami Museveni Ssemwogerere Obote ne Mayanja Nkanji.
biki bye tuyinza okuyigirayo mu kano tewaliyo tear gas bonna abeesimbyewo bayimirira ku State Square ground yemu ne basaba akalulu teri yagaana munne kubeerawo mu Uganda bw'osaba kololo bakugamba abakulu bagiwamba bw'ogenda onoonya akalulu tear gas n'amasasi bwe wabula yaafa nga mugamba woowe Mukama Katonda ataasizza olwaleero enkya musuubira omulambo kiki ekiri mu byobufuzi mululu kweyagaliza kiki ekituufu tusumulula katusooke tukole mu bwe tuti nzije DPTV Uganda, Dawn People Television. I ask Ugandans not to lose hope and feel desperate. Kubanga njagala mbawe ekintu kya Nelson Mandela. Nelson Mandela, fenna gwe tumanyi, I quote him, yagamba, it always seems impossible until it's done. Bannayuganda nkiddamu bye mulaba nti biri impossible tebiri impossible at all. Bwe tukola ekyetaagisa collectively as Ugandans, we are going to do it and have a better Uganda in which every Uganda can live comfortably. As I speak to you, bangamba nti tulina Abaganda abasukka 1 million abatali mu Uganda. Naye ng'ebibaddewo mu Uganda wano okuva mu 66 nze sikyewuunya nti 1 million Baganda are no longer in Uganda. Tusobola okukyusa eggwanga lino before 2030 nti abo abali ebweru abaagala okudda mu Uganda bajja kudda ate babeere sekiwa ate batandika okukola emirimu gye baagala okukola. By the way, kankyongereko nabwe nti to me it's a shame government ya Uganda waneekola every effort abantu abo basindike ssente mu Uganda era ne bazenyumirizaamu ne gukiina nali mu America ng'okuweereza ssente ze naweerezanga busente butono nnyo. Twandibadde tulookinga for the abilities of those Ugandans outside of Uganda okukomawo mu Uganda olabe enkulaakulana eyinza okubaawo mu Uganda kubanga bantu ba skills ate bantu bakozi nnyo kubanga environment ze balimu mwe bawangaalidde oteekwa okuba omukozi ennyo okubeera prosperous obeeko ne ssente z'osindika awaka. Mbaanirizaako basebo ne bannyabo buli omu gy'osinziira okubeera ng'otugoberera webale nnyo webalire ddala. Eno ye DPTV Uganda yenze Sajjime maze okubeera nga nzija ebigambo tubyogere ebyaleero biyinza okwawukana ku bye tuzze tukola kubanga njagala twogere ebyaliwo nga mbikuwa obyerabireko n'ebiriwo nga nabyo mbikuwa twerabireko kisinziire ku ggwe okujajinga ani mutuufu ani mukyamu kiki kyewandisigaza kikyosaana okwejjako. Mu mboozi eno tugenda sangamu ebintu bingi. Nja kusaba vidiyo gimpeere like eyakatwegattako nga gwe mulundi gwo gw'osoose okubeera ng'olaba omukutu guno genda maaso n'okubeera ng'ate osubscribinga. Nzikiriza nsooke ne bino mbikuwe biveewo mukwano gwange. Bye ngenda okuwa bye bya General Muhoozi nabategeezezaako mu vidiyo yaffe yassembyeyo nti yeetondedde eggwanga erya America. Okwetonda si kibi naye ani akikoze era akikoledde mu mutima ki? Avudde ku ky'okukola ekikolwa ekyo ky'akoze era ki ekimusindiikiriza okukikola? Because akugamba nti neetonda
netondera mikwano gyange aba United States olwa aliya tweet gye nadiriitinze wagiwandiisa oli kuki kiki ekyabadde kikutembye ejjoba I was being fed with the wrong information. Bwe kibanga CDF basobola okuwa information enfu no rushinga ku nsonga ennene ey'amawanga amalala, then abali wansi awo bo bagenda kugenda batya? Agamba nti nayogedde ne ambassador wa America wano mu Uganda era buli kimu kiryoke. Agamba nti tugenda kweyongerayo n'enkolagana yaffe mu by'okulwanyisa oba mu bya okulwanyisa nga bulijjo. Njagala omanye gwe Munnayuganda teri adduka nga teri kimugoba okuggyako nga ayina ye kyagoba. Bwe kiba tekimugoba yaba ayina kyagoba. Jeno Muhoozi okwetonda tukkirize oyinza okubeera mu maka go ng'olowooza ggwe munene n'abaana bo nga bakutya nero weetooloola ogezeeko ku musajja omulala w'otegeerera nti oli muuje. Tukkirize Jeno Muhoozi w'amaanyi ne ku America nedda. N'ekirala njagala tukkirize ne bwe bagaana batya bano abasajja baagala Kyagulanyi. Kyagulanyi ye bamwagala. Basala buli mbeera yonna okumufuna Rasta abuze. Basala buli magezi Rasta yababuzeeko. Kino Jeno Muhoozi yakubye ejjinja mu kisaka awulire embasi ya America enaagamba ki? Lwaki teyagamba eya France? N'akuteera naye akalipo yasose n'akugamba ensi yonna enaafulumya Bobby okumufulumya Uganda ejja kuba emaze okuleeta enjawukana z'amawanga gombiriri. Kino nakyo njagala okitegeere gwa ndaba nti wandibeerawo kasuka ejjinja nga Bobi Wine bamwagala mu asylum. Sikugamba nti kituufu naye nkugambe wandibeerawo nga Kyagulanyi baagala afulume eggwanga kuba bw'abeera wano nga tebamanyi we bali eyo threat. Tekisobola kubeera nga security yaabwe eri safe. Kakati bakoonamu ejjinja wakiri amawanga gali gongera okumanya nti omusajja balabika nno bamwagala gafune engeri gye gamukukusa gamufulumye. Naye yakulaga temugeza ne mukikola naye nga in actual sense kyayagala. Oyinza okusanga nga kyayagala Kyagulanyi afulume naye engeri gyakikolamu tasobola bbaga nti mumuleka afulume. Nabo tebamanyi oba ali mu Uganda oba ali Bulaaya. Kati akubayo ejjinja kase yagezesezza najja n'adiriitinga n'aleeta apology. Kale ako olina okukategeera nti abasajja basindiikiriza Kyagulanyi afulume eggwanga afune asylum nze bwe ndowooza naye ng'ate bakulaga ekyo si kye babala. So Jeno Muhoozi mwegeneze buli wakola nnyo tweet ezo embi ezityobola eddembe ly'obuntu ezirabisa ensi yaffe ng'ekyeneena atero zisangulayo. Netazisangulayo nti atidde nnyo, azisangulayo kubanga ziba zimaze okukola kyayagala. Already akimanya nti baziscreen shotinze bazisigaza zigenda kutambula information yaba amaze giteekawo.
kati nasanga bannayuganda kyetusobola mukimanyi kwogera twogera ne tumuyambako nozimutuusiza gye ziraga abavuma ne bavuma abakola ki ne bakola ki nenga yamaze so tugamba yeetonze nenga obubaka bwe butuuse ekyo olina okukimanya. Anyway, General Muhoozi ndowooza tumuveeko tumuteeke ebbali. Waliwo omuntu ampeereza message, in fact akoze comment ku YouTube okwo, ngisomye era abadde yeemulugunya ng'agamba nti ife bannamawulire ffe kizibu ky'eggwanga. You journalists, you are the main problem of this nation. Moso DPTV ng'otuwalanira bwereere amazima gali nti yani tumusiime otuwalanira bwereere ffe tetubeerangako buzibu bwa ggwanga nedda taata. Buli kye twogera kiba kikoleddwa bantu. Emirundi mingi bw'oba otwegendereza tuleeta na butambi. Ffe tuwabuwa opinioni zaffe. Bw'onenya opinioni yange okulowooza nga bwe ndowooza naye nga naawe osinzidde ku ndowooza y'okukola ky'okoze. Now you're wrong. Enjawulo eri emu nti opinioni yange ngitunuulira ku levo ya ggwanga erijja, sigitunuulira ku lino eririwo. Nkiddemu entegeera yange n'endowooza yange nga njiwa esinziira ku ekyo ekiba kyogeddwa ku lw'obulungi bw'eggwanga n'enkitunuulira kitugasa tekitugasa. Bwe kiba tekigasa ggwanga nja kujja nkyogere ng'ekitagasa. Togenda kunsuubira kusiiga kaziko kikyamu. Oba ontegedde? So tumusiime tusonyiwe okwogera by'otayagala. Naye ndowooza wali aboogera by'oyagala. You can follow them. Wano tusigazewo aboogera abaagala bye tuwogera. Because buli muntu oba ne target audience yo. Kale nganze bwe siwakanya NBS kyekola Bukedde kyekola UBC kyekola kubanga bwetyo bwerabe ebintu. Awo nawo ndowooza nveewo twolekere. Wakati ku tweet ezibeera zimansuka omanyi jeno bw'atuwaatuwa asobola obbatuulamu essaawa ngezi naye nga mu ssaawa 2 buli dakiika nga 3-5 abawa. Kale wano Kyagulanyi waagambira nti mutuwe wakakutema bamwongere ecupa atwongere zitweet. Omuganda agamba Gambobi amweke alisanga ku mwoyo. Nze nno kyenandi wadde amagezi mwami Museveni kukwata mutabani we amutwale mu ddwaliro bamukoleko, otherwise ajja kwongera nnyo kumulabisa. Naye ate ffe kitukolera kubanga kyongera okwanguya okugwa kwa Museveni. Amawanga gonna agagudde bannakyemalira bonna abagudde. Nulira okutuseseseko, nulira Saddam Hussein n'abalala, ebikolobero by'abatabani baabwe byayamba nnyo okulaga amawanga ago ekigali munda, era byayanguya nnyo okugwa kw'abakitaabwe. Okay, katuveewo awo tumusiime tagamba nti era tulina kye twogedde. Katwolekere. Bwe tuvaawo njagala tugende ebizibu byonna bye tulaba bye tutunuulira bivudde mu kuvuganya General Museveni. However, amateeka gakkiriza omuvuganya. Naye mu bantu abamu kiringa nti musango ogutali mu mateeka.
ogutali muwandiike okuvuganya General Museveni. Kakati ebimu ku ebyo ebivudde mu kumuvuganya ze campaign ezibadde enzibu ennyo, campaign ng'abamu bakkirizibwa okuba campaign omulala ayisibwa nga kyonziira, ze campaign eziguliddwamu obulamu abantu. Twagala kuddayo bino nga tebinnabaawo. Abalala bakubanga campaign zatambulanga zitya way back. Katuddeyo mu kalulu k'ekinaana. Nagambye emboozi ya leero anyumirwa ebyafaayo Tuula, ayagala okunyumirwa Tuula, kyokka naawe ayagala information kwaniriza. Katuddeyo mu 1980 mu kalulu akaleeta okukyusa eggwanga lino lifune omukulembeze oba omufuzi alifuze emyaka 4. Biva luddawa. Katuddeyo. Akalulu k'ekinaana keetabwamu abantu ab'enjawulo. Omwali Mwami Museveni mwenye, omwali Ssemwogerere, omwali Milton Obote, omwali Nkanja, Mayanja Nkanja. Akalulu kano okwawukana ne kano ketubadde nako. Akalulu kano waliwo ebifo ebyasabibwanga ba candidates abalala mu biseera ebyo nga gavumenti ebibawa. Newankubadde byandibadde bizibu singa gubadde mulembe guno okubikuwa. Okugeza abantu okufuna ku City Square okubirawo campaign, ba candidates bonna bakubirawo campaign. Eyali mbuyinza Milton Obote, Museveni wa UPM n'abalala. Njagala tusooke tufune ezimu ku speech ez'abantu bano. Tusooke n'eya DP eya Rwakasisi. Rwakasisi yayogera, then ne Ssemwogerere najja n'ayogera. Katusooke ne Rwakasisi. After all 8 or 9 years of dictatorship, when we came back again to Uganda, we had sweared that we are going to re-establish democracy. It was in that line that in NCC we took a line that we want the political parties to come back, that people must be in their colors. That never again must we get into politics of intrigues, fightings, stone throwing, etc. We want to unite. And lastly, we want to play mature politics for the betterment of our nation. Thank you very much. Ebyo byali bigambo bya Rwakasisi, era bw'amala okwogera mukama we n'alyoka ajja ayogere. Owuliranga ebigambo bye boogera playing mature politics ku lw'obulungi bw'ensi eyo oba ensi eno. Bongerako ebintu ebirala bingi. Awo mu kifo kyekimu Mwami Museveni we yajja n'akubira campaign ne UPM mu kifo kyekimu. Soko gituwe. I have justice for forming a new party is that we want to solve the missing link. Where is the missing link? What's wrong with Uganda? There's that question. What's wrong with you Ugandans? You're always in crisis. You're always in trouble. What's wrong with you? So we want to answer that question. UPM also believes that ultimately the people, the population, are the ultimate guarantors of their own freedom. Era UPM ekkiriza
nti abantu ababulijjo bo bennyini be balina obuvunaanyizibwa ku butebenkevu bw'eggwanga lyabwe. For this reason, we have said in the past and we say again now that we should start a system of building a national reserve system, either as militia or as another form, depending on circumstances, but to ensure that the ownership of the gun is democratically controlled. Bye byali ebigambo oba ebimu ku ebyo ebyali ebigambo bya Mwami Museveni ng'agamba nti balina okubeera nga beebuuza ekigambo ekiremedde ku bannayuganda gye yayita missing link, era ng'abuuza buzibu ki obuli ku Uganda, buzibu ki obuli ku Uganda. Mwami Museveni ng'agamba obwo bwe yali azze okugonjoola emmundu zirina okubeera nga zikwatibwa mu mateeka n'okubeera nga tezitunya tezitulugunya abantu. Bye bimu ku bigambo Mwami Museveni bye yayogera ng'agamba nti abantu be balina obuyinza ku nsi yaabwe. Onambuulira olwaleero obuyinza bw'olina ku nsi yo gwandaba. Naye bino byali bigambo bye mu kifo kyekimu waayimiridde ne Obote eyali pulezidenti mu biseera ebyo we yajja n'akuba olukuŋŋaana. Kakati ku Obote njagala kuwaako ekintu kimu. Bwe wekkaanya Obote waliwo abasajja abakulu abali mu kusinza obusinza Obote bamubuuza bavunnamye. Tekitegeeza nti Obote bye yali akola byali bisanyusa abantu, naye ebisajja ebiruvu, ebisajja ebiteefiirayo ebikusa embuto zaabwe kuva dda byabeerangawo. However, ng'ensi eri mu kunyigirizibwa, ensi eri mu kukaaba nga bo baliwo kutembeeta na kuweeweeta. Bino bivudde dda, abaluvu tebajja kuggwawo mu nsi. Njagala otuwe ku Milton Obote ku speech ye. On this land by the fascists is unforgettable. I thank you also, all of you who have come from other parts of Buganda. I want to assure you, those who have come from other parts of Buganda have discovered a very deep moral degeneration. Milton Obote yoyo n'ebigambo bye. Kye njagala otegeere nti ye yali president. Mu kubeera president teyagaana muntu yenna kuba campaign mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Era n'embifo by'oyinza okugamba nti gavumenti ye yayinawo nnyo obuyinza n'abalala baakubirawo. Leero bw'ogamba NUP akasaba Kololo emirundi ebiri. NUP yali eweze emyaka gyali emeka 5 mu by'obufuzi ne basaba Kololo ne babagamba ekyali mu kuddaabirizibwa. Bwe babadde baagala okuba olukuŋŋaana lwabwe olusembayo, Kololo baagibagaanye. Bwe bagenda e Masaka era ekisaawe bakibamma. Bakiyita ekibeeramu emikolo Liberation Square, bagibamma. Naye bba wano nga bali eno n'Obote bino tebaabibamma. However, mu kiwandiiko kya Mwami Museveni awandiika nga yeemulugunya kuggulirira abalonzi n'okubeera nga gavumenti yali ewa abantu enkumbi n'ebiringa ebyo. Kyokka twakirabyeko mu kana akalulu nti nabo baagabye enkumbi. Oggulirira tetukyayagala nakyogerako.
ekyo kye kikulembera nga bo tebannatuuka oggulirira abalonzi. Kakati nojja n'ogamba well bino byonna bwe biti bwe byali. Akalulu kabbibwa. Mwami Museveni ng'akulaga kabbibwa. Newankubadde n'abalala bagamba kabbibwa. Ne Mwami Museveni yafuna 1% mu kalulu kano. Eyafuna 1% yadduka. N'agamba kikafuuwe twagala buwanguzi bwaffe. Ekirala ky'olina okutegeera. Mu kiseera ekyo Paul Muwanga ye yali akola ku Ame Council. Abantu batandika okwemulugunya ku Paul Muwanga nga bagamba Paul Muwanga ono tetukkiriza akalulu kaffe mwagala kukabba. Paul Muwanga yavaayo yeewozeeko n'okukakasa abantu ti akalulu kammwe tekagenda kubbibwa. However, ebyava mu kalulu n'ebimu ku byakolewa mu kalulu byali biraga nti akalulu kabbiddwa. Paul Muwanga ye yayogera bw'ati mutuweeko. As last week we sat here in this very room with members of political parties. The reason for the meeting was to ask them whether they feel that there should be a change of the date. They felt at that time that it could still be possible to hold the election on the date. It was then that I asked Mr. Dramadri, the principal private secretary, to write to the secretary to the Electoral Commission to give us a brief whether or not they feel that the electoral processes will be completed before the due date. The point I'm trying to develop, for your information and for the information of the others, that at no material time has the Military Commission stood in the way for holding the election on the scheduled date. Ye Paul Muwanga. Kakati ako kalulu ka kinaana kalukumulenda kinaana. Mu 2026 twabadde ne General Muhoozi. Oli yali akulira Ame Council, ono yakulira amagye mu ggwanga. Nga toyingira akalulu, abantu batandika okwemulugunya nti akulira amagye ate nga amagye ge gali mu kutulugunya abantu n'okuba abantu galinga agawambye akakiiko k'ebyokulonda. Nga CDF yagamba tata alina okuwangulira ku bitundu 83. Mutugamba mutya tulonde tuve ku polling station. Era okwanukula bino byonna CDF yayogera bw'ati. We appeal to citizens to cast their votes peacefully and go home, not to hang around the polling stations. The vote counting and tallying process will be transparent and is done in the open. Each individual candidate's agents will be present, and these include presidential, the directly elected MPs, and women MPs. That is on the 15th of January, 1 month from now. Local and international election observers will also be present, and so will the media. So there is no need for people to hang around saying they are protecting votes. The process is transparent. Process eri transparent. Twagenzo jivam nga n'omutachira muzabwenkanya kale n'oweerisa erimu nga amazima gali nti ekyasaze kufa kiraba nti akalulu kabbiddwa nga teweetaaga muntu kunyumiza oba kugamba nze natuula n'embeerawo ng'osobola n'okukitegeera. Ebyo bye byaliwo. Naye amagye geefuga buli kimu. Tugenze okutandika process abantu abakwatiddwa ba political prisoners abali mu makomera tobala. Nga mwe muli ne CDF byatugale twakwatayo 2,000.
Twattayo n'amakumi nga 3 naye 2,000 zo ziri munda kati ezo zigatte ku banja abaaliyo balekiswa iso mufumbiro baani naye Obote bw'aba ava mu buyinza nga Amini amuwamba waliwo abasibe abaali bakwatibwa era Amini ng'ennaku z'omwezi 25 Januari mu 7 oba 1971 yayimbula abasibe 55 lwa byabufuzi nga tebalina misango balangibwa byabufuzi. Nsaba osooka otuwe ku moment eyo. Yes. Bagamba nti bayina enteekateeka mbu ezikuba peva Mwami Museveni. Si kyokka bwe tuba tusinzidde ku bigambo by'Abannakenya abaawambibwa wano ne bateekebwa mu fridge Bobby Njaji ne munne Nicholas Oyo bava ne bagamba nti ab'amagye bangi bali eyo baabasibira eyo n'abantu baabwe tebamanyi gye bali, tebabawuliza, tebakola ki. N'ogamba okke ekyo mutuufu oba si mutuufu, n'osooka okirekawo oba mutuufu oba si mutuufu, n'ojja n'otandika okutunuulira nti bomu bwe zaabaluka abantu bangi baakwatibwa. Gino birungi bagamba nti kyekuusa ku bomu baalina enteekateeka mbu erumya omukulembeze w'eggwanga era mu boolabyawo nga bateebwa Amini Beyata kuliko kapiteeni myaka 4 ng'ali mu kkomera bamubuuzizza n'ojja n'otunuulira abaana abali mu makomera naye nga bonna abaliyo tewali ayina musango byabufuzi balangibwa byabufuzi. Tumaze okiraba mu bino nti waliwo abasibwa ebyobufuzi ne wano tukiraba. Sooka otuwa akatambi k'Abaganda baffe. Bebo Baganda baffe essuubi balirina mu kukyusa bukulembeze okuddamu funa eddembe lyabwe balye butaala. Nkujjukiza waliyo abamazeeyo emyaka Machete waliwo ne be baakwata ku mulembe gwa Besigye nga bakyali mu kkomera. So bino byonna kakati bituleeta ku Idi Amin ne bituleeta ku Milton Obote n'obukyayi obusigibwa mu bannaddiini nga balemereddwa okukola omulimu gwabwe. Bannaddiini bw'olemererwa okukola omulimu gwo kiki ekiyinza okuddako? Njagala tusooke tutandikire wano tukitegeere nti Idi Amin Dada bw'ajja mu buyinza yasooka n'amanya kyekiyinza omukuuma okubeera mu buyinza nti yeetaaga nnyo windi eno ey'Abaganda ne waka gy'ava. Bw'akitegeera
yayina okukwata eŋŋombo ya Milton Obote gye yakozesa ng'Obote agamba Abaganda nti a good Muganda is a dead one. Kakati n'Amin n'akiwaanyisa n'agamba nti nga asaba eno Abaganda bamuwe support. Bwe gwali njagala tufune emboozi eno. Era yamusomesa yali Obote. Idi Amin yali muyizi mulungi nnyo. Era yamusomesa yali Obote. Obote yatambuliranga ku Good Muganda is dead one kuba Obote yali akimanyi era ng'akiraba nti Abaganda bayinza omujja mbuyinza. Idi Amin bwe yawamba bwe yatunuulira abantu abayinza okukolagana n'Obote okumujja mu buyinza baali Bakyoli na Balango era Idi Amin kyokka kyusaamu kugamba nti Eggudu Mukyoli is a dead one, Eggudu Mulango is a dead one, and he went on killing those people. All those killings could have been prevented. Senga abantu nga ba Archbishop Luwumu timely fought for our human rights, whether you like Baganda or you don't. The sanctity of human life, a human being is a human being. Bw'owaayo nti bano battibwe bijja kwetooloola kubanga abattanga abantu mu Luweero mu nkomerero be batta abantu mu Akyoli, Lango, Teso, West Nile mu ntalo ezaala Kwena ne mu ntalo za Kkone. Kaakati kye tuyigira ku kino nti bw'otositukiramu kulwanirira ddembe ly'abantu in a timely manner, you also end up as a victim. Kakati njagala osooke weebuuze baani abatta abantu e Luweero? Bakugatyako ne bakugamba be bamu abantu abatta abantu e Teso? Kakati gamba baani ababadde balwanyisanga ani ono Ssaabayeekera Koni? Ani yalwanyisa Lakwena? Era bakugamba nti bw'osirika tayimu yonna ofuuka victim. Kubanga abo bakyaliwo weebali beebaani sibamanyi. Gweoyinza obba obamanyi nenze sibamanyi. Abatta abantu e Luweero banoonya Koni, Lakwena, Etteso eyo. So bino byonna obiwulira nojja n'obigatta. Naye ekibuuzo ekikulu, bannaddiini omulimu gwabwe ki? Tugenda kubeera nga tutuukawo. Mu ngeri emu, Profesa Musoke ayongerayo ng'agamba nti ba-religious leaders, bantu b'amaanyi, basaale balina bye basobola okukola, naye abamu basalawo kulya n'abo ababeera mu buyinza. Ekyo kikufaananira kigwandaba. Sooka otuwe Profesa. Tulina okuyigira ku kino. Nze nga munnamateeka nkimanyi nti okulwana obulungi ennyo okudeliveringa justice nkikola nga siri defendant. Kuba bwe mbeera defendant mu case, that alone undermines your ability. Kubanga ne bapleader bagamba nti a lawyer who defends himself is a fool. Luwumu bwe bituuka mu kutta Abakyoli n'Abalango, ye yennyini yali ayolekedde okubeera victim. Kati yagenda okugezaako okulwanyisa ebyobufuzi, bad governance, murderous regime, terror regimes ze twandikomezaako Obote 1 that cost him his life. Akunnyonnyola akugamba nti ku Obote 1
waliwo omukisa abantu nga Janani Luwum mu biseera ebyo munnaddiini eyali ow'amaanyi okuyimiriza ekyali kitandise ku Obote. Naye olw'okubeera nga yalyanga nabo ndya nabo, bino tebyamukwatangako. Bwe batandika okutta abantu b'ewaabwe, lwakitegeera nti naye yandibeera victim, ne kati ye yafuna n'omukisa n'akitegeera. Waliwo abatakitegeeranga nti bali abantu baabwe bwe babamalawo bagenda kulya bo. Tuddeyo ku bigambo bya Sheikh Nuhu Muzaata nti mubega bannammwe, ne bwe munaamala babega ne babalya, mwe be baddako okulya. Bakusigira ekifaananyi nti Janani Luwum yayina obusobozi obusobola okuyimiriza ebintu bingi, naye yasooka kugamba tebimukwatako. Agenda okutegeera nti bimukwatako, kyakositinga bulamu bulamba. Kakati tulina ba religious leader wano ewaka e Uganda, ng'obanoonya mu nsonga ezimatalinga ne zibula, nye zitagattako babaawo. Nja kuwa ekyokulabirako. Eddembe ly'obuntu nga lityoboolwa, noonya eddoboozi ly'aba religious leader siriwulira. Bwe bakyadde wa Kyagulanyi Ssentamu, bino bye bayogedde batuwe. Atugambye nti okujja mu maka gano kuli wansi Kazimba atugambye nti okujja mu maka gano kuli wansi w'enteekateeka zaabwe ez'okutuuka ku bonna abaayita mu kulonda ne bavaayo nga tebawangudde. Ng'ayogerako gye bali Itunga ababuulidde nti abakuumaddembe nga bategedde nti bannaddiini bagenda kukyalako mu maka gano bazinzeeko obwabwe ne baamuka amaka ga Kyagulanyi okulaga ekifaananyi nti amaka gano tegali mu buwambe era ng'abalaze obukakafu bw'obutambi bwe bakutte. Abamu balowooza 31st gavumenti etumma ebifo, naye nga injustices zigenda mu maaso. Abalala bagamba oyo omuvubuka muyaaya ayagala kutabangula ggwanga, tebibakwatako. Kyova olaba ebyabaleeta si ddembe lya buntu. Ekyabaleeta bakugambye nti baali bazze ku nteekateeka yaabwe ey'okulambula abeetaba mu kalulu ne batawangula, naye ng'ewaka we bajja olwedde waaliwo ekizibu nti omwami waawe yavuganya yali tali mu maka, ng'ekimuddusizza kuvuganya. Bukyanga balumba amaka ge, bano tebakolangayo yadde statement ekolebwa omulema w'olulimi, tebagikolangako. Kino kye batugambye nti amaanyi gammwe muleme okugakozesa, akaseera kagenda kutuuka nga mmwe babalya. Bangi abagenze nno. So novaawo n'okomawo buno bubaka bwa religious leaders, njagala obutuwe. Ekikyamu kyonna ekiri mu Uganda, bw'olaba ekikyamu kyonna ekiri mu Uganda nga kikwatagana ne munnayuganda munno oba omuntu omulala yenna, situkiramu okirwanyise, kubanga bwe tokirwanyisa oba weesalidde okubonaabona ng'abo boolaba nga babonaabona. Nakomawo ono mweyite 3 mikwano gyange abava engulu baŋŋambanga nti oba Abaganda baagala entalo kabafe. Abaatirimbula abantu mu Luweero, Abaganda abaagala okufa bwe badde engulu baatirimbula abantu baabwe. Tube n'obwenkanya, tube good neighbors. Janani Luwum is a Christian. Christianity ekugamba nti be good neighbor. Era good neighbor kitegeeza nti omuntu yenna alimbizibu bw'obeera mu position to protect them, to fight them, to assist them to overcome
a good neighbor asitukiramu n'ataakiriza omuliro ogukutte ennyumba ya muliraanwa obe nga tomwagala mbuntu olina okusitukiramu ozikiza omuliro ogwo. Ebigambo ebyo banaddiini be tulina tebabimanyi, babimanyi. Why are they quiet? Mugati baba wa comfort ya motoka bavuga zitunulanga bantu. Security bayina ziringa zikuuma omukulembeze w'eggwanga. Bwagamba nti njagala kuba crusade bamuwa mu kifo wayagadde. Now they don't care about the lives of Ugandans. As long as they earn, ebisigadde tebibakwatako. Wabula Professor Musoke agezaako kubagamba okulaga njagala owulirize Owekitiibwa Kazimba Mugalu ng'ali mu maka ga Kyagulanyi Ssentamu bw'obaka ki bwe yatwala butuwe. Kwogerako naawe naye okusinga okulaba nga weetuli n'okumanya nti wadde tetubeera wano nawaliwo abantu abasaba tusabira abantu bonna abali wano n'abali mu kkomera bonna tubasabira. Kye bayita obunnanfuusi. Kye bayita obunnanfuusi. Nzikiriza era wennyini nkuwe Profesa ng'ayanukula ku byefaanaanyirizaako eby'Oweekitiibwa Kazimba Mugalu. Njagala omutuwe. Lesson tulekeraawo okukola baluwumu bye baakola. The sanctity of human life. Kati tulina omulimu gw'amaanyi. Abantu abaafa engulu, abantu abaafa mu Buganda, kati waliwo ebyobufuzi eby'embiranyi, abantu boogera ebikankana, tetwagala ate baganda baffe okuva mu West okufeesinga ebizibu ebyo. So tusitukiramu kati ne tugamba omuntu takwatwako, teri kutta muntu yenna. Bwe wabaawo death sentence, emitendera gyonna girina okugobererwa society okusobola okujja omuntu oyo kulimino oba oliawo atutta obulamu bw'abantu mu nsi eno. Nze eyo lesson enkulu nnyo gye ndaba. There is not much to celebrate, but there is a big lesson to learn from what Luwum did before his fate was sealed. Obulamu bwa Archbishop Luwum buli as important as a newly born. Ebyo ebitiibwa si bye bifuula obulamu bw'omuntu to be special, kubanga God gives us life and we have a duty to protect lives. Naye ebyokusosola byebyo byennyini, kubanga kasita olowooleza nti bali nti ate ffe ate n'okitwala nti obulamu bw'abali tebuli important ng'obwaffe oba omaze okuwaba. Y'ensonga lwaki to continuing ne problems. Tulina abandoninga ideas nti they and us, Catholics, Protestants. But all that, the foundation, till we are human beings and we have to protect each other at all costs. Ebigambo byogeddwa. I am very sure atambula naffe eno video waliwo kyojjamu. I'm very sure video eno waliwo kyojjemu ekyokuyiga mu video eno. Enyumye
nze nnyumidde gwe simanyi naye ne bweba tekunyumidde oyize. So omwami asembeyo akugamba nti biri ebyakolebwa bali tetwagala baganda baffe okuva mu west oba western nabo bafeesinge bali bye bafeesinga nedda olw'okubeera aliwo ababikoze nedda. Mulimo gwaffe mulimo gwammwe bannaddiini okola ekyo ekyalema Janani Luwumu mu kaseera we yalina okkikolera. Naye bano abaakati babiwulira tebabiwulira. Now nzikiriza tugende ndowooza butereevu eri omukulu amanyiddwa nga Joseph Kabila. Joseph Kabila yali president w'eggwanga erya Congo. Okusinziira ku mawulire agaliwo agatambula kigambibwa nti okuva wiiki ewedde waliwo rumors eŋŋambo ezibungeesibwa era ezisatulatinga nti ono yattibwa. Okusinziira ku information source etulaga nti eyaliko omukulembeze w'eggwanga erya Congo Joseph Kabila yattibwa ng'ennaku z'omwezi 25 January ono, era ng'awoga nti ku bbomu eyakuba ku kizimbe we yali era ng'ayinawo meeting n'abo ab'akabinja aka M23. Yali atudde n'akabinja aka M23 mbo baakubawo bbomu kigambibwa n'afiiramu. Okusinziira ku group okuva eyo mu Karundu, one of the 3 municipalities of Uvira in the Congress provinces mu South Kivu ewabaddeyo nnyo emmundu era ng'eri mu east eyo bagamba nti bbomu eno gye yatulikira era nga kigambibwa nti bbomu eno yali yategebwa mu kizimbe munda oba nga yaleetebwa drone abasirikale ba Congo. Kabila yali yeekulukuunya n'abayeekera mbu gano tegakakasibwa naye okusinziira ebbanga lyamaze ng'omukulu talabikako. Era bongerako ne bagamba kigambibwa nti wano waafiirawo abantu abali 40 mwabo mwe mwali ne Kabila, mwe mwali n'omu ku high ranking M23 commander yafiiramu. Nga bwe nkugambye amawulire gano tegakakasibwa naye ate okusinziira ku gava munda mu ggwanga erya Congo Kabila nti yandibeera nga yattibwa. Bomu eyakubibwa ku kizimbe tebamanyi oba yali etegeddwa mu butegebwa oba yaleetebwa buleetebwa. So ge mawulire agava munda mu ggwanga erya Congo eyaliko omukulembeze Joseph Kabila, era bw'abanga Kabila nga ddala yafa mala okulaba wano Kabila Okay. Ebisigadde tujja kujja nabyo
ensonga za Joseph Kabila tujja kubeera nga tujja nazo. That is wanabeerawo further information tujja beera nga tujja nayo tugibawe. Mwebale nnyo, mwebalire ddala bentambudde nammwe. Mbeebaza obutakoowa kubeera nga mutugoberera, kyemukola kya muwendo. Era nja kusaba video gimpeerera like akatwegattako genda maaso n'okubeera nga ate osubscribinga. Yenze Sajjime mukutu gwa DPTV Uganda, badde ne Morgan Kulenz era yabadde ku mapeesa. Katonda omulungi ow'ekisa abankuumire. Mbeere bulungi, mweraba.